Minisita omubeezi wa Mayumba Persis Namuganza akwasizza ab'e Bukono mu disitulikiti y'e Namutumba ambyulensi gyeyabasakidde mu kaweefube w'okutumbula ebyobulamu. Omukolo gubadde ku ddwaliro erya Nabisoiji Health Center 3 era nga gwetabiddwako abakulembeze okuli RDC w'e Namutumba Thomas Matende, ab'ebyokwerinda, abakulira ebyobulamu n'abalala. Abatuuze bamwebazizza olw'okubasakira ne President Museveni olw'okubalowoozaako nga bagamba babadde basanga okusoomoozebwa okufuna obujjanjabi. Abantu bena bwebyo basabira ekyo ate ne walobinga olobingire ku muneyaze. Ayongera otuleetera bintu twene n'abakono twabakwongera okumuwagira era twabakuwagira paka lasti era twakapeewo. Akulira ebyobulamu e Namutumba Nakalema Susan ne RDC Matende bagamba ekikoleddwa kya kutumbula ebyobulamu. Ambyulensi eyo iddwaliro iramba erimu buli kintu ekipima pressure, ekipima sukaali, mwena mu mulimu okisijeni na buli kintu kyona kyona kiri mu ambyulensi eyo. Era nenda kuba nti abajja okukozesa ambyulensi eyo n'abajja okugivuga mutageza kukubuza byuma biri omwo. Nga minisita ife nga abantu b'e Namutumba district twenda okwebaza era tuyidinti kwidda tuyamba kinene okusobola okumprovinga services edda eddwaliro nedda Namutumba. Ofuna omukyala nga for example omukyala alimu omuzaala aiwa nifalemu omukyala oyo Minisita Namuganza asabye abantu okutwala ebyobulamu ng'ensonga enkulu. Tusookera irala okwebaza gavumenti ya Uganda olw'okutuwa ambyulensi eno. Ekulembebwa His Excellency General Yoweri Kaguta Museveni. Nebaza ino Dr. Luther Acheng ne Permanent Secretary Madam Diana. Oluvannyuma gyebakwasizza n'abasaba okugirabirira obulungi. Ate oluvannyuma lwa pulezidenti okutegeeza nga gavumenti bwegenda okutereeza enkola ya PDM mu Kampala eve ku Mirukedde ku byalo, omubaka Lozias Mukasa nga yakiikirira abaalubaga South asabye gavumenti okufuba okulaba ng'ensimbi eziweebwayo zituuka ku bantu be ziruubiridde. Abaazifuna baliwa ddala obukakafu obulaga nti ensimbi abantu baazifuna ku akawunti zaabwe ne zennyini kugamba bazirivieringe baziggyeyo naye abantu be Lubaga South tebafunanga ku ssente za PDM era tebazirabangako. Ono akubiriza abavuzi b'ebidduka okubeera abeegendereza nga bali ku nguudo nga tusemberera okutuuka ku ssekukkolo. Leka essanyu ate lireme kubeera ensibuko oba manduso ya kusanya obulamu bwaffe naddala okukola obubenje. Ono okuvaayo kidiridde Speaker Nitaneta Monk okuvaayo ku nsonga y'emu mwe yasabidde abakuba b'ebidduka okuvuga obulungi n'obutabinika basaabaze bisale. What is the difference between traveling now and traveling on Christmas season? If you get a bus that is hiking the prices, stop that bus from moving. Until after Christmas, then they can move. Julius Chiguli ne Fred Kajubi, bebakusakidde kulire lino.